Ne bw'otompa bingi naye nompa omukwano gunsaanira manya. Ne bw'otompa bingi naye nonkwata ng'ekyatika, tebiba bingi bye tunoonya. Obwo butono ennyo bwe munyooma ffe bwe tunoonya. Ne bw'otompa bingi naye nompa omukwano gunsaanira manya. Ne bw'otompa bingi naye nonkwata ng'ekyatika. Kale abaami ng'olina mukyalawo oba ng'olina bakyala bo, obwenkanya mu mukwano kikulu, okwagalana mu mukwano kikulu. Amaloboozi agasoose gonna tugafunemu ebyokuyiga. Okwekwata obulungi mu mukwano, okususuuta munno, okubudaabuda munno, okumubeererawo. Bakyala baffe babanga baana abato, okubabeererawo, okubabudaabuda, okunyumyangamukko nabo, okumuyimbirayo ku kayimba akanyuma. Kimuli yatondebwa nga kimuli, bw'ova gy'ovudde ekikukkakkanya. Omukwano si bintu, omukwano si bingi, omukwano si bugagga, omukwano okwebeererawo mu mitima, okwegumya emitima, okwebuulirira, okwetangaaza ku biseera eby'omu maaso. Ensi nga bw'etambula, amaka kitiibwa, obwannakyeyombekedde si kitiibwa, okubeera omu si kitiibwa. Ku mikolo mwandinyumye nnyo nga bagamba nti omukyala n'omwami batuuse ku mukolo era ne babawa ekifo oba entebe. Ekitiibwa, omukyala aggumidde, omwami aggumidde. Nammwe abakyala okubudaabuda abaami bammwe mu kitiibwa kyabwe kibasaanidde. Nammwe abaami okubudaabuda bakyala bammwe mu kitiibwa ekibasaanidde. Ebigambo ebiwooma, ebigambo ebikkakkamu, amaloboozi agawooma, amaloboozi amakkakkamu. Okuboggoka si y'ensonga, okufuga, okufugiriza si y'ensonga, okweyisa obubi, okuyingira nga bw'olabye si y'ensonga, okumuwa obudde obumusaanidde, okwesalangako gy'oyitira ebiseera by'omalayo. Bw'oba onnyuse n'ogenda n'olaba ku mupiira, labayo gumu. Mukyala wo naye omutwale nga wa nsonga, aleme kuba nga yafumbirwa enju. Si bintu, si bingi, si ssente, n'akatono mu laavu kamala. Ekiriwo ekibaawo kiba kimala. Mukyala wo akyayinza okuguma n'azaala abaana ne muzaala wamu, bwe zitaba mpewo za kika oba lubaale nga y'alinnye eggere mu mukwano gwammwe, mukyasobola okubeera mwenna era musobola. Mukyasobola okulwana olutalo ne muluggusa. Obufumbo lutalo, obufumbo nnyanja eteeka ate n'esiikuuka. Ebiseera by'okusiikuuka mubeere abantu abagumiikiriza, mubeere abantu abakkakkamu. Ekikunyiizizza oyite munno mukimale, mutuulenga ku mmeeza emu, ennyombo zikomenga mu kisenge, buli omu abeererewo munne, entalo zireme kufuluma bweru, kubanga bwe zifuluma ebweru be mutwala nga badduukirize babeera bageyi, ab'emirirwano baba bageyi, ne mu booluganda namwo mubaamu abageyi. Tolinda kukugeya, tolinda kukwogerako. Gw'otwala nga gw'owulirako ekyama kyo enkya mugeyi ajja kukibuulirako omulala. Obuteesiga muntu mulala okuggyako okwesiga bbaawo, obuteesiga wa mulirwano okuggyako okwesiga mukyala wo. Ebyama by'omu maka, ebyama byammwe ebyabagatta awamu kwe kuzaala. Mu kuzaala mwe mumanyi bwe mweyisa, kubanga oyinza okusanga buli omu amala kukkakkana omwami n'afukamira. Noolwekyo bwe mwesobya era omwami ekikufukamiza wansi tekigaana, kubanga ne mu mukwano ofukamira. Mu lujjudde lw'abangi omwami tofukamira, oba waggulu ku ntebe, omukyala abeera wansi, n'ate eby'ekisenge birala. Omukwano kuswala, omukwano kuswala, kubanga ebibeera ebweru nga mwambadde engoye ate oluusi mukwano birala, oyinza okusanga muba bute. Kale nno eby'ekisenge bikomenga mu kisenge, entalo zikomenga mu kisenge, Okwefukaamirira n'okwetonderegana mwenna nga mukkakkanye tekiriimu sitaani. Ekitiibwa ababalaba wabweru basobole okubawanga ekitiibwa eky'olubeerera. Omukwano, laavu si bintu. Omukwano, laavu si bingi naye bubeera butono nnyo. Akagambo k'owaana mukazi wo nti onnyumira kakulu nnyo mu bulamu bwe. Okuwaanawaana by'afumbye kikulu nnyo mu bulamu bwe. Mukyala wo ne bw'aba tamanyi kufumba, mulimbelimbe omulage nti omanyi. Ne bw'oba walidde emmere n'ekuwoomera nnyo mu wooteeri oba wagiridde ew'omukazi omulala, eka tokiraga. Buli lw'olekawo emmere ewaka oba omaze okukiraga nti olina gy'ova okkuse. Ebitabula amaka si bingi. Ewaka gezaako, mukyala wo bw'aba tamanyi kufumba, y'oyo gwe wafuna. Ayinza okuba tamanyi kufumba naye ng'ajja kusobola okuzaala ayimirizeewo ennyumba yo. Famire. Ayinza okuba tamanyi kufumba naye ng'ate ajja kusobola okukuuma amaka go n'abaana bo. Si buli omu nti yenkanankana ne munne. Gw'osanga alongoosa ennyo ewaka ate aba aba si mugumiikiriza. Gw'osanga omugumiikiriza ate ojja kusanga ewaka talongoosaawo bulungi. Gw'onoosanga nga mulagajjavu ate mu by'omukwano ajja kuba mulungi. Noolwekyo tebafaanana, tebafaananya mitima, tebafaananya nkola, wabula oyo gw'ofunye kitwale nti Mukama Katonda wo oba bajjajjaabo gwe bakuwadde y'oyo. Era ojja batambulamu, ojja kusanga ng'ono ky'alina oli takirina. Ekitone ky'ono si kye kitone ky'oli, enneeyisa y'ono si y'enneeyisa y'oli. Abakyala abakyala bonna tebafaanana. Gw'ofunye gw'oba otwala nga ye wuwo, mubuddire buddireyo, mubuzeebulizaawo. Bw'aba nga takusanyusa mu bimu, enfumba, enneeyisa oba nga takukulisaayo naye nga mugumiikiriza. Omukyala ayinza okuba agumiikiriza obwavu bwo, enfuna yo, ebigambo byo naye ng'ate ewaka ebintu abisuza bweru, sabbuuni, bibiriiti tabitegula. Ebimu kwesonyiwagana, kwemanya, kwezuula buli omu amanye munne, buli omu amanye obunafu bwa munne we buli. Bw'aba mukyala we alagajjalira sabbuuni n'amuleka ebweru enkuba n'emukuba, bw'omulaba muyingize. Amaka nkolagana, kukwasaganyiza awamu, kuyambagana so si buli kimu nti okirekera munno. Tebaba 100%, naffe abasajja tetuba 100%. Bw'aba agumiikirizza enfuna yo kubanga laavu si bintu, ayinza okuba akwagala, ayinza okuba akwagala ekyamazima naye nga ggwe waka oleeta buli kimu buli kimu n'omukuumira awo ng'enkondo y'ewaka, embuzi y'ewaka, hawusigaalo. Olw'okuba sabbuuni abeerawo ogula bookisi, ssente zibeerawo, 30,000 gabeerawo, buli kimu obusobozi weebuli n'olowooza nti gwe mukwano, si gwe mukwano bambi. Olumu batendewalirwa n'anafuwa omutima naawe ng'omuntu aba akwagala. Oyinza okuba olinayo omukazi omulala, ekyo si kyesittazo, naye mulage nti ggwe obasinga. N'oli gw'olina naye bw'oba nga wasalawo kuwasa babiri, naye mugambe nti ggwe obasinga, naye mu mutima gwo nga buli omu omuwa obwenkanya obwo bumusaanidde obutamuleetera kujula oba kulumwa. By'okoledde ebweru mukyala wo tobimulaga. Oba wasanze omukazi nga tasangika nga mulungi okuzaama ng'asinga mukyala we waka, bikome eri gy'obadde. Mukyala we waka bw'okomawo mulage nti gw'obasinga, onnyumira, akabina k'olina ke nnali nnoonya, entumbwe gy'olina gye nnali nnoonya, enjogera yo gye nnali nnoonya, ebirungi byonna ebikuliko ndaba nga byebyo. Wamma natuuka. Mukyala wo bimulage agume omutima, bimulage afune essanyu, bimulage agejje, bimulage bw'otaabimulage ajja kuba asiiwuukanga, bw'otaabimulage ajja kubeeranga mu kwemulugunya n'okwebuuza mu mutima nti naye lwaki Katonda yannanga ki okumpa omusajja bw'ati? Aboggoka, ankuba, ankubira mu baana, atalina njogera. Olukomawo yeebaka bwebasi, emmere agigaana, buli kimu akindekera. Omukyala n'atuuka okwebuuza oba nga nafumbirwa nju, buli lw'ogenda okukola n'abeera mu kwennyamira. Noolwekyo amaka si bingi, si bugagga, si bintu. Mukwano wakati wammwe. Omukwano gwe mwasookeramu nga mwefuna era temusaanidde kugukaddiya. Mwekuumire ku mutindo ogwo gwaliwo. Kansubire nti mutegedde birungi. Tebiba bingi bye tunoonya, obwo butono ennyo bwe munyooma ffe bwe tunoonya. Ne bw'otompa ebingi naye n'ompa omukwano gunsaanira manya. Ne bw'otompa ebingi naye n'onkwata ng'ekyatika. Ne bw'otompa ebingi mwami naye n'ompa omukwano gunsaanira. Ne bw'otompa ebingi naye n'onkwata ng'ekyatika. Weewaawo bweza nnyo bweza ddala yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.